Atemato obudde bweyongedde okudda ku bunnaabwo, embeera y'omukyala Shamim Malende eyongedde okabya aba NUP amaziga. Omukyala ono ku PROJOURN Media twagamba ffe twewayo okubanga tukuwa updates ezigenda maaso mu ggwanga erya Uganda. Nagamba video sooka nga n'ogilikinga ate mwatu n'omala n'okomentinga ng'omaze ogiyitamu. Dubai, Qatar, Jordan, Saudi Arabia, Bahrain, Oman yonna gye musinziira okubanga te ku mukutu kwe muli mbagamba kye mukola kiri maridadi sana. Yesonako olwaleero obutakulwisa amawulire ate mwatu genkuletedde ge mawulire agennaku okuva mu nkambi eya NUP nga mawulire gano ate mwatu si malala ge g'omukyalo ono omukyalo yesimbye omusango gwa Segirinya Muhammadi omukyalo ono gwe bazze bawoninga ne bagamba nti Malende omukisango ogwo guveemu era ogwesonyiwe bamuteganako emmotoka ye ne bajabya emipiira ng'olwo bamulemesa okutuuka mu kkooti wali e Masaka okubaako engeri gy'awolerezaamu abantu bano Segirinya n'omukulu Alan Sewanyana. Naye mu mbeera eyo ate mwatu olunaku olw'eggulo omukyalo ono bamututte talinnya olw'ensonga nti bambi yabadde mu mbeera etiisiza ddala nga ali mu critical conditioning olw'ekirwadde ekitategerekese ekyamubaze embirizi. Omukyalo ono bamuyoddeyodde ne bamuddusa mu ddwaliro asobole okubanga ate mwatu afuna obujjanjabi era mu mbeera eyo omukuba admin be yavuddeyo n'agamba nti omukyala Shamim Malende is critically ill. Yalaze nti omukyala ono ali mu mbeera mbi nnyo era bamuadimitinze wali e Lubaga Hospital asobole okubanga ate mwatu afuna obujjanjabi obwetaagisa. Ekirwadde mwatu teri muntu yakitegeddeko yadde n'omu naye nga tugezaako okufefeta tutegeere Shamim Malende yafunye buzibu ki ekyo ekimubala embiri. Kituufu omuntu yenna alwala naye wano mu ggwanga erya Uganda obulwadde bugenda okujja ng'ate mwatu balina kye bakoze. Naye nga ku PROJOURN Media katwetoolole mu katono tukomewo.